okukosebwa olutalo lw'ekinaana olwaleeta Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu buyinza era ebitundu bino n'okutuusa kaakati bikyalemeddwa okutuuka ku nkulaakulana eya nnamaddala. Ababaka mu bitundu bino mu lukiiko lw'eggwanga olukulu nga bali wamu n'abakulembeze abalala beewadde obuvunaanyizibwa ne bakkiriziganya okukolera awamu okulaba nga gavumenti efuna engeri gy'esasulamu ebitundu bino mu ngeri ey'awamu so si bantu ssekinnoomu. Bano bategeezezza nti bagenda kweyambisa omukago gwa Bulemeezi Parliamentary and Local Leaders Forum. Ffenna ng'abakulembeze twegatte tukole ekiwandiiko nga tukulembeddwamu ababaka baffe aba palamenti naffe aba local government, tusabe pulezidenti, tusabe gavumenti etukolere ebintu ebisanye okukolera abantu. Ne Pulezidenti Museveni kennyini azze awa assurances abantu b'e Luweero nti ngenda bakolera ekyuma ekisogola omubisi, ng'okugeza ne Kasana yakitusuubiza, n'ebyo Bamunaanika yakisuubiza, so tusaba atuukirize ebisuubizo bye. Njagala Greater Luweero eno bagiwe oluguudo olugatta constituency zaffe zonna omusanvu. Oluguudo olwo lubeere lwa koolaasi nga luva e Bamunaanika ne lugenda e Nakaseke ne luyita mu Luweero. Ssaabawandiisi w'omukago guno, Allan Mayanja Ssebunnya, omubaka wa Nakaseke Central ategeezezza nti enteekateeka eno bagikutte kannabwala era ekiruubirirwa kyabwe kwe kulaba nga Bannabulemeezi ebyabasuubizibwa bituukirizibwa. Okuvaayo ne alipoota ey'enkomeredde era ennaku z'omwezi nga ttaano November tujja kuba tujanjula eri abamawulire n'eri bannaggweta Luweero bategeere bye tukompayirinze olwaleero tubadde tugattako bugasi. Omuyima w'obwegassi buno era akola ogw'okukwanaganya bannabyabufuzi bano n'abantu abalala, Omwami wa Kabaka atwala essaza lino, Kkangaawo, Omulangira Ronald Mulondo akuutidde abakulembeze ku buli mutendera okunywerera mu bwegassi buno okulaba ng'ekiruubirirwa kyabwo kituukirizibwa. Luweero ne Nakaseke ebikola Bulemeezi, nkyeddamu n'olwaleero nti mmwe abamu abasinga okubeera obubi mu by'enkulaakulana mu Buganda ne Uganda wano okutwaliza awamu. Omulundi guno tusuubira nti ensonga zijja kugguka kuba newankubadde tuva mu bibiina bya njawulo naye olaba ng'eddoboozi lyaffe liri wamu.